Abaka bakwatiddwa okuli Ssennamuju, Yusuf Mutembuli, Kone Paul Akamba, gavumenti obujulizi bwe balinako kigambibwa nti bwakwatibwa mu katambi mu nsinkano yaliwo wakati wa ssentebe w'akakiiko k'eddembe ly'obuntu Mariam Wangadya kona apapaka y'okumusaba ebitundu 20% eby'embalirira y'akakiiko kano olwonna embalirira y'akakiiko esobole okuyisibwa. Onako olwaleero ssentebe w'akakiiko k'eddembe ly'obuntu Mariam Wangadya ng'ali wamu ne bakamishona b'akakiiko kano wamu n'abakozi mu kakiiko balabiseeko eri akakiiko ka Paalamenti akalondoola ku ntambuza y'emirimu mu bitongole bya gavumenti kakusase babeeko bibaanukula ku ntambuza y'emirimu gyabwe. Abaka nga bakulembeddwamu Eddie Kwizera basoose kusaba ssentebe w'akakiiko kano alambule ku by'abaka bakwatiddwa by'okusooka okusaba akakiiko k'eddembe ly'obuntu enguzi okuyisa embalirira yaako era bano babadde baagala okumanya obanga guno gwe mulundi ogusoose okusabibwa ekyojja mu miro okuva mu babaka. Now of course there is now evidence that because of their poor budgeting method they now attribute it to some members of parliament that must lobby to have increased the budget which some of the members of parliament are now in prison and because that's evidence. Honorable Eddie Kwizera, what has happened this year when they are being lobbied? If it was the same practice in the previous years and how much they were paying, because they never reported. Yes, because they were getting money after lobbying. Now the practice has come, it has yielded to them. Olwa ssentebe w'akakiiko akakusasi Medadi Lubega Sseggona ono tamuganyizza kubaako by'anukula ku nsonga eno ng'agamba nti akakiiko tekayinza tunula mu bino olw'ensonga nti ensonga ezoogerwako ziri mu kkooti mu kiseera kino ekireesewo akacyankalano mu kakiiko. No. I must guide the proceedings. She has that prerogative, yes. But it is my duty to preserve the sanctity of my record. Abaka batula akakiiko kano ne bakubye ebituli ku ngeri akakiiko k'eddembe ly'obuntu gye kaddukanyamu emirimu gyako. Mariam Wangadya, when I was in prison with my colleague Honorable Segirinya, she came and found us in a dire state of life. But when she came out of prison, to the media she reported that we were very okay, we were just pinched, but up to now my colleague Honorable Segirinya is fighting for life in Nairobi. So abaka batula akakiiko kakusasi batadde ku nninga akakiiko k'eddembe ly'obuntu balambulirwa ki ensonga z'okwemulugunya ku ddembe ly'obuntu zitwala akaseera kanene akakiiko kano okuzikolako ng'akakiiko k'eddembe ly'obuntu kategeezezza nti bino byonna biva ku ssente entono ezikaweebwa. In my write-up, the result of not paying transport refunds to Honorable Dr. Kizza Besigye and Honorable Kyagulanyi. And others in that generic string. In other words, those that do not require your refunds. The general practice is we pay transport refunds to each and every witness or complainant who appears before the commission except when they don't want. Wabula kino abaka bakikubyemu ebituli nga bagamba nti abamu ku bantu abeera bayagala okufuna obwenkanya mu kuyita mu kakiiko k'eddembe ly'obuntu basobola okwetwala era n'okwejja mu kakiiko kano nga tebasoose kusaba nsimbi za byantambula. Tukakoze bulungi mirimu naddala ku cases oba okwemulugunya okukatwalirwa abantu ab'enjawulo kubanga olaba nti cases ziri mu 10 ng'olaba performance y'omwaka 2022-2023 yali ku bitundu 17 ku buli 10 kitegeeza ebeera F9. Joseph Serwoza, BBS Refina, Parliament.